Daddy Jawa Bobi Wine. So I don't think he needs to give us one. I want to end by extending my appreciation to all comrades that have stood by me. Njagala okusindika okwebaza kwange okuli ba comrade bannange benkolakanye nabo. And the People Power Movement, n'abantu b'omu People Power, our NUP party, ekibiina kyange kya NUP in particular, our dear principal for whom I'm grateful to be serving since we founded our liberation agenda and institution until now. May the Almighty God bless you abundantly. For God and my country, Kyagulanyi for President, Ssembogga Roy for Kawempe South Member of Parliament, Situka tutambule. Nasako omukono, Kyali wa Bobi Wine ennyo! Gwe yatambula naye. Eno mu America, mututte wa, mutambuzza ensi yonna, Kyali woyo. Muvubuka nno muto oba alina emyaka 25. Gwe yatambula naye oyo gwe mubadde mwoza mu Kyali we. N'avaayo n'agamba nti, kyekyo bannange, nzija live. Agenda kujja independent. Kati banaye, nze ndabika nze musiru, simanyi kigenda maaso. Munkubire ku ssimu mumbulire kigenda maaso. Nze simanyi, kuba ebintu bisobedde kati nze. Bino Bobi Wine ya birimu. NUP ebirimu storage. Sikitegeera. Easy, take away number SIM 256775583649. Take away number SIM. Abantu bakuba amasimu nze mpulire kubanga nze sikyategeera. Kubanga kati ne musajja gwe tubadde tugamba nti ndo simanyi gye kyali wa Bobi Wine asinga. Ono omwana Roy Ssembogga tayina bwa kyali. I mean, we kibanga ddala eno trick People Power gy'ekozesa oba NUP gy'ekozesa ng'egambye nti n'abantu bonna bagende beesimbewo. That undermines the party, NUP. It undermines the struggle. It undermines the structures. And if you undermine all those things in place, it means that you don't have anything. It's simple as that. That means that the entire structure of a system eino kuvayo ne panishinga ne magamba nti no, we do not stand with you. We have to stand on principle. Tuino kustandinga ku principle. Otherwise, we took advantage of the JSC. Why did we put a voting process in the very first place? Rachi. Now, we chiba kati chini ku People Power, kasoke tu kudiza haba kuwa masimu, kuwa kati nze vita vunde. Na chika tano tano. Hello? Fazi. Wanji sebo? Sebo jina yukumu kama wangu. Kari sebo, na eke neza kusimu yo. Otherwise, kati ndikiria sio? Waliwo essimu yo yogere newulira mu bakka kati olikiri agenda maaso. Kati ekyokusooka nange ndi munnakawempe. Kawempe ki ssebo? Kati simanyi oba kawempe ki naye nze ndi awo mu Kalule zone awo. Kalule zone north. I think north. Wenondelawo kati wali awakawaffe naye nange ndi mukusuubira essaawa zino. Okay. Abasajja bano simanyi oba abasajja baagala kutulemesa bulemesa sikitegeera kutegeeze kati essaawa zino. Gwe abaamuwulira nange sikitegeera. Kulimba obusungu mpulira obusungu mpulira oba omusajja yalina ssente ze yasulidde bassebaggala badde mu bantu baffe batutaataaganye kati embeera sigitegeera butegeezi Anti kati waliwo n'omulala avuddeyo ono Roy Ssembogga omumanyi? Nanti era gwe nti mbadde kati nkulaba ssaawa zino naye mbadde wano ng'ango bwe ntadde bundabye bu breaking news ne ngamba ati kiki kati ngeza okuba nti ate Ssembogga naye yeekyusizza yeekyusizza kati ddala abalaba Abantu abasajja ddala ddala baagala ekyukakyuka oba tebaagala kyukakyuka. Sikimanyi kuba Ssembogga nge mutu gwe mbadde nsuubi okuba nti no yajja okusembayo okukola ekintu ekifaanana ng'ekyo. Fazire ebyokwogera sirina naye mu kuba neetu naye kati olowooza naye olowooza olowooza NUP tesirise nnyo nze ndabanga abasirise nnyo. Simanyi ndowooza basirise nnyo naye mukama waffe tusabireyo omusajja waffe kubanga bannaye ndowooza naye ndowooza kati ali mukosobero sibasimanyi oba bino baayagera kutusalirawo ki simanyi nakugenda kyakukola basaawa zino
kati goloza abajja independent tubakolere chi kuba bagamba ntibagenda kujja na Bobi Wine ye president wao tuetaga dedda tuetaga badi campaigning ila tubasabule ngabo kisoboka nze nabagambe dabe kawempe ne bagamba temugeze omuntu yenda tageza nawo abantu bonna abadecide inzi kunap tewali kuba wakalu kare kare weba de joy tangure ko weleza abantu basi kare sebo. Hello? Is it now a single, please? Hello? Sema mkulu fazeo. Kulamisi za nyabo. Kulamisi za sebo. Kantandikine kumulama sigenda kwebu za abuza. Enyabo. Kwesho niye soka e obuza. Eni yupite zili senyo. Kuma ulile goro alera gore goro. Maka ungezi. Enyabo. Statement ya mwogezi wa fegambie. Fenga abetina. Tugenda kuwagira aboboka abalina umbrella. Echo achogete. What does that mean? Chitegeza. Tugenda kusikinga kwa baba. Beba yendo sinze. Echo kubili njagalo kusama. Mwabaline dobozi. Mwabakabalo tukunganya netuwera kechi kumi paka kumi kumi tano. Let's emphasize our candidates. Banaba sadja, media ze kampala ziba wate nyo platform. Nafe ku internet to our platform. Tuwezo nyewe. Basadja ti. Banaba tuwa tuwezo nyewa. Banaba naba ze independent. Anti bagaba, ntiboba wangira chagula jikuwa president. Atenga mwini wawola matutuwa ya ma president. Chiba chitukoya, ya luache cho chivi. Echo gabati ndo bawangira chagula jikuwa president. Bali mba kuba wachimanyi mbana agama tutibaze independent wa gira chagulanyi abantu bagenda balonda kati gubele muli mugwa moko okubusa abantu mubabuli la mazima eyo kodi bajikoze sabu koze santi ba wagira chagulanyi uchosu wala kuwagira muntu gota kiliriz gota uliriza chagamba obano takuwade ate wagio muwagira otia. Eyo bakoze sakwe kwata kubisubi. Na echa royo kubayo kore chituga chino. Chino chine engeri nje chikuwa chifana chika kati mu politics na munupu. Ngoroza Bobi Wine ali mu mera chikati. Anti katika Bobi Wine chali bulungi. Let's be honest. Ne wali badde gwe nga go tukulembera. Tasobola kubanga awulira bulungi. Na ye eno rebellion nga bwe bajja ne ba immigrating nga ne ba be wa mau. Bari buudabuli, bari buudabuli, bari buku kansa. Yes, it's the same practice. Yovola banti mukaku. Ayimirira ku bintu bibiri fake na gamba. Kamilioni ba mu mechifo kubanga religion. Naye nga ate nupu ya bayo ne gamba. Eyo yali fake assessment. Kati media houses za Uganda weziba zibawa airtime. Nafe ku internet de tubawa airtime. We are doing a disservice. Tulino kubafisa tubakuwe tu promoting abafi eyo kodi bayekwata konne kwate ya chakulanyi kati lero labye latifa akugamba nzera nja kuwagira chakulanyi nenga asoka kusulawo gundi kadi ya meya kakati azze agenda kubera MP nengera wagira chakulanyi. Which of his statement do you believe in now? Do you trust him anymore? Ogenda kubera yedi mu boxing ati kingola bo batawadde chagulani. Leda. It is alleged nti sereko ne nankabirwa be bali behind all this independent coming up. Oh, bagenda basa suira billion yesa tu bla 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 really bajeba ba uzewe buluba ndopo siwe chiri. And they already paid. They already paid. Oh. I billion. Kakati penapo etubawa. Wetuba wanga baina airtime ya bwerere balina mafuta gabwerere ebipande balina binji nyola iwabirabye kati ganate lokuta golowoza chichechi lokole bakwe baloba independent kuba should chagulaji kuba kogama ati pate veye badina usige toiza kulina usiga butu agama ati no I support you for presidency. What do you think should be, what measures should be taken? Chiche tuino okulaga okulaga ati nafe tuli strong chibina chiri strong. What should be done? Chenyagalo kumanya. Nze chendo oza chechino. Chendo oza chechino. Ate chemani pate ya chukoze dabati kuras detu soma. Enaku zino pate ya fe. Eyo gerela mu science. Jomo alabia ituwa abade kukuzika.
Kyagulanyi yavuddeyo n'ayenda osinga omukyala gwe basinga okuwakanya. Olwaleero gundi avuddeyo n'agamba tuli kuba umbrella bokka. Kakati oba omanyi nti oli talina umbrella, tetumuwa budde. Ffe tufuga internet tuba discampaigning ku internet tuba. Tugenda dufulumya enkya kale tweyaza nnyo tweyazeege. Balaye onagambye tubadikampeyiriige naye n'oyise emboga simutegedde kyova olaba ntuuse kisaane ngaawo bakano kakodyo kanaye kino kiragira ddala nti these people tewaliwo kakodyo tewaliwo kubuusabuusa there is someone behind all these independent candidates. Hello? Hello? Yes. Kazino ngulamusinga. Nage wentu sebo. Kakati nze okwawukana ko n'abalanga bateseza nze ntese yange egamba bweti. Esebo. Nkola ey'obufuzi ey'ekikulu. Esebo. Nze kankubuleko mu mutima gwange nali saagala omukyala Nabbi yawe ebbanga lyamaze nga mukiise omukyala mukiise mu Kampala. Esebo. N'ebirala ebyali bimwogerwako. Naye ku lw'ensonga nti lupu yamwendoosinga. Okiwulira nkubiriza abantu fenna nti buli muntu yenna nga Nuupu ye mwendo osinze oyo gwe tubatulonda ate n'ekyokubiri kino abantu bazibuka amaaso abantu bonna bano bonna bagenda mu kamyufu ka Nuupu ne bagwa abo abantu rigimu yayanguwa mangu abamu ku bo nejja ne bagamba nti kati twagala wesimbewo nga independent tebalina kigendererwa kirala kyonna kuunuuna era gwe gw'olaba omuntu yenna naye n'olwo omusajja olwo omusajja lw'oyise emboga omusajja wa Bobi Wine omuvubuka amubadde ku lusegere nnyo kituwa kifaananyi ki ekyo kuba si ye muntu gwe wandisuubidde okukola ekintu nga kino amuwadde ku lusegere nnyo ekifaananyi kye kituwa lindako nkubuuli ekifaananyi kye kituwa kiri bwe kiti owulira Ssemboga yalina omutwe gwe naawe olina ogugwo owulira omuntu yenna bwe yajja mu swago teri buli omu yajja mu swago ng'alina ebigendererwa bye nze nkubuulira bulijjo bweba mpuliriza amakanga nga ayogera akugamba nyewe bukeere nkya Bobi Wine n'agamba nze nsuddewo tawulo yagenda mu maaso nze nange bukeere nkya Bobi Wine n'agamba nsuddewo tawulo nze ekyokuwakanya gavumenti kindi mu mutima si muntu obuya asembyeyo sibanya badde akutambula bwe badde amutambulirako abadde n'ebigendererwa bye abantu bangi nnyo buli omu alina ebigendererwa bye kati nze tosobola kujja n'ongamba gwe kubanga badde amutambulirako kati kabuuze ekyo kiba kitegeeza nti alindemu Bobi Wine olukwe oba lwakuba olw'ebigendo era naye kakyogedde alina ebigendererwa bye ng'omuntu nti kati wabanga ye atukiriza kigendererwa kye aba aliddemu struggle olukwe oba nedda naye aba agiriddemu olukwe era kino njagala nkikubuulire ye Bobi Wine ng'omukulembeze ng'omuntu omukulu nzikiriza nti alina engeri gy'ahandolingamu ebintu mu ngeri ey'ekikulu tasobola kumala gapapa kujjakola public address about that sole candidature oyo muntu yekka yekaagize era asooka kutumira mbeera lwaki kibadde bwe kityo before alyoka ajje alyoka ayogere kati abantu aba nedda oja ajja kumuteeka ku pressure aveeyo atubuulire lwaki gundi ayasazeo ngu ati no siyo tajja kupapa kujja bbagu yajja kusooka kustudinga situation nze ndowooza then alyoka ajja ababuulire nti buli kitinde bwe kye tujja okkola naye ate nkubuulira nti abamu ku fenti bwe yasanga musobo nze bwe ndaba nga kyakoze nga kirimu bland era naye sijja mukkiriza kino kankikubire kuba dikiteeta bonna bonna dikiteeta tamala gagenda bwatyo bakozesa obukodyo bwonna ogenda kulaba n'ebirala biri strange bingi nnyo bigenda kunaye ekintu ekirimu nti yes, ebyo byonna biraga obubonero bwe bwakugenda kale tweyaziza nnyo tweyazeege dakiika ssatu. Hello? Linda ko sebo. Halo dakika satu sebo. Yep. Halo. Oyo tayika tatuwulira. Omulala. Halo. Kale sebo naye gye bali ko sebo. Kakati nagenda waka programu awo. Esebo. Patricia. Naye nze ngenda kuleeta ekirowoozo kyange kiikino nti bannange ffe abasinga batukomenti nga tukolaki tulekerawo okuwa abasajja tumanyi mu butuufu tumanyi abasajja abali feeriya bali feeriya in politics kati bazze ne bajja mu Nuupu nga baagala bakozese chances ezo
bafune kadi naye nga mu butuufu gye babadde babadde feeriya kankuwa ekyokulabirako sokokomaawo katono mukulu mukulu Roy Ssemboga tabadde mu politics nti feeriya ye yakajja is just a freshman sigenda kwogera okay sinaba sitandika ku Ssemboga inabe statement yange ebadde egenda kubanya abalala kubantu abalala okay banasifu banga Roy Ssemboga avuddeyo leero just nabe breaking news yes ni ate abasajja ababadde boogere nnyo omusajja mukaku abasajja abo mukaku kakande Mike Mabikke kamiliyoni nga bwe wabalaba ku press conference yabwe nga baggulawo office of which means it yali official kuva mu nnuupu secretariat wabakola byabwe ekyo kyetumanyi ekitegeera so abasajja abo bajja ne missioni zaabwe ate era ebigambo abo abasajja batimanyi nti no ffe tuli bannayuganda tulaba era abantu babiraba ku ground tubiraba ffe tuli ku ground ekitegeera so nze mbadde njagala abasajja abo tuleme bawa platform wabula bwe tubawa platform gye tuba tubawa nga tubakuba bukubi kubanga tudominatinga social network ekyo buli omu akimanyi ne Museveni yateekawo ba NRM musoma biki byonna byonna baligezezaako naye tebatusobola ekyo kyo kyeŋŋenda okugamba tebatusobola so tubakube nga bwe bazze ekirala nze okulaba lati Roy Ssemboga statement ye yasembyeyo namuwulira bulungi nnyo I think is one or two days ago nga yakola statement ng'agamba ŋŋenda kulaba mbu our principal yamukubidde essimu n'amugamba nti agenda amulabe naye mbu ekinaava mu meeting eyo kyajja okukola ki okusalawo abuulira abantu kati simanyi either yamutinze principal oba tannakola ki oba tannaba mu meetinga just ndabye breaking news nti simanyi Roy Ssemboga naye agenda kwezimbawo sitegeera so ekyo sigenda kikomentingako nnyo ekya Roy Ssemboga mba nina okusooka okyetegereza naye abasajja abatufuukidde akayinja be basajja ababadde feeriya kale Ssebo toyanza gye tweyanzeege ona hagaye bali abasajja abatwe tubawa budde which is good naye njagala nyo tutunulire ekya Roy, you know, bano ba independence abagenda bamerukawo. What is the solution to this independence? Abagenda bamerukawo. Chenjagana nyo tukonsentrate ngeko. Hello? Yes, Koja. Nkulabu siza Ssebo? Jende Ssebo, amanya nze nsonyi wanke ndeze kudobozi. Amanya nze guanga muje, mbade nkubuze kunyo. Nchitege ira, chenchi liwa muganga muje. Tumari wa jamani. Kakati nze chengamba abantu chiri chimu koja. Yesebo. Bana, nesima ina chichiche batu use. Kojo muzanyo kutu use kuntiko. Wano wetu wakati. Tela tuwande batu kutu musanyo si koja. Sila baluacha abapipo batu wende mwa amani koja. Yesebo. Kita kugambe chitu chimu abantu wapipo pawa amani. Bumuba mutu demu. Kakati tutu use kuntiko. Koja chichiche tutala bakati. Emikuku gitandise okugwa. Buli yali tayimiridde atandise okugwa tutandise okulaba wa gye tulaga mu maaso kujja guno mukisa nze nandibadde mweraliikirivu nnyo singa tubadde tugenda mu maaso nga tewali nkaayana tewaliko ogamba omanyi okutambula mu kibira nga tuwulirayo kakuba yadde kiki mu butuufu naawe otambula otya buli lw'otandika okuwira obukubo omanyi eriyo abatambula naawe okuma bino bano ba Roy Ssemboga be mugamba nti kiki wali owuliddeko ekintu kye baali bayita people power block balawira DP block bino byali mu ngambo gwe wali okiwuliddeko mu luvuvumu people power block something like that yeah I think so yes kati kanku kinyonyole bulungi nga natera okumaliriza bye bino byowulira bano bakameriyoni simanyi bano balatiifu omwana wuuyo amuyise simanyi natiifu bano bowulira base akakakundi kaagala kajjire ku Bobi Wine bamufuula amadaala bagende bakole pipopa gwe mbulire yakavaayo nga tanaba nga yajjyeko akakofiira n'agamba nti sigenda kuwagira kyagulanyi buli omu ajja agamba ngenda kwesimba independent naye ndi kukikyagulanyi kugamba bamufuula amadaala bo bakola akakundi ka people power block kyovulaba tebajjako bukofiira bwa people power
kati ekintu kikimu bwe kiti okuboogerako wano ku internet tuba tubongera amaanyi n'okutandika okubakuba tuba tubongeramu amaanyi naye era tuba tubakakkanya kakati abantu ba people power bwamuweddemu amaanyi yene saawa tulabye kiki omulaba ani gwe tutakolagana naye ne bani be tukolagana nabo Kyagulanyi yagamba tuli balabira ku bikolwa byabwe nze amaanyi nze ssanyu naye gw'olowooza kano singa kodyo kali mu people power NUP olowooza na Bobi Wine yakazanja tekayinza kubaka kodyo anti keke kano Bobi Wine anti yabizanya ebyo bye mbagamba ntino twandibadde tuli mu ssanyu ebyokuleeta ba independence yabizanya Nedda kwasa kujja kubano bakasa kujja kubano bakasa okay yija kole ekintu kyengamanyi gwe Bobi Wine okusirika mulowooza kiki abantu bagamba aweddemu amaanyi biki wow oli good descent amaanyi galina ne Kyagulanyi abasajja baalina emabega abamuwa ku magezi etutamanyi temulowooza nti okusirika buba busiku no wano weŋŋambira aba people power kino kyekiseera bonna abantu bajja beekukuutirizizaako kakati batandise kugwa kugenda kusigaza abantu bekumanyi Kyagulanyi ali yekka tugende omwana yagamba tugenda kulaba ne betutalabangako ati tukyabirako kale tweyanze gesewo nze bana batandika okusanyuka nze za mabanja natandise na dokulya ugala nze natandise dokulya mabanja interesting kale amasimu manji agajja guys mujja kuyita mu omuko omute mufaayo walwanzi jukizano nti Bobi Wine yawandiika statement egamba nti God help me with my friends, I can handle my enemies. Statement here, you didn't know. Yo. God help me with my friends. Hello. I can handle my enemies. Yes, Sebo. Mukulu fazile jebale ko. Kale Sebo na jebale, uli kuchoto. Amanya na ndobo ze ogera ko ne Franka. Sebo Franka. Tuuli echili ku ground. Kakati ekiri ku ground abavubuka abasinga bagenda ne bayingira people power nga basuubira before abasinga obungi baali bamanyi nti bwe babeera nnyo ne Bobi ne batambula naye buli wamu kiba automatic nti flag bajja zifuna gwe ebintu bino bimanyi bulungi omukulu olwo yajja atya okubeera mukwano gwa Bobi Wine ennyo nfuinagulago kakati baadde balina ebyafaayo byabwe bombi nga biviira ddala mu 2015 nga mukulu akyalegera oli pulezidenti Makerere yamuyitanga nnyo mu mikolo awo kansala rani ng'omubaka tanaba nakwesimbawo nga Bobi tanabafuuka mubaka batandikira enkolagana yaabwe then n'alyoka agenda Kyaddondo amuwagire kati naye abadde ayagala ki bamusasulire kawempe bakimuwenga ekirabo wampagira nange nkuwadde bintu byangere yampankuwe kakati ensi ayagala gifuula university aha bwekiri neerabira nti ki amaanyi kali mu bantu NUPA yagala weni teri ku ebyo ebya comradeship actually yali badde atunuulira munne musiri kye yakoze emachinde west nakkiriza n'agamba owaye nti kanve mu lwokaano balabya nsingako eri constituency omuvubuka tannaginyweza newoogenda mu bantu tebamumanyi alowooza okubeera guildi kyekimufuula okubeera omubaka aha kyekimufuula okubeera omubaka yewa baddaalo asuubira era kiraze kimu exposize ng'omuntu ali selfish ennyo kimukubye ennyo kuba yali badde agendera nga ku munne kyakoze owe machindi west musa waliwo nogo bayita Katerega yagenda kubwa kansala of which it was a good move yali badde atandikireyo wansi mu grassroot nga bw'azimba ekintu kye 2026 watuuka wali ng'azimbye structures ze abadde asobola okubouncinga back nga MP kati atandikidde ku kintu kyatasobola bamuvetinze bamulaze nti waka abulamu ate alimu kwemulugunya asetinze pulezidenti embi ennyo eyo pulezidenti mbi nnyo gy'asetinze era n'abalala bagenda kuvaayo nga balabira ku ye ate n'opu kasita emukkiriza okwesimbawo bwannamunigina n'abalala bagenda kuvaayo bemulugunye ekibiina bakyawuzeemu naye kati kakati ye kiki ekimufudde okukola U-turn kuba okusooka yasooka n'abeera nti wa
independent. So kana kirize bivude mu electoral commission. Then ya told bwa dubala akola U-turn. Goro olaba mu invisible hand e yaba to abala be banupu abageza ko mu sponsoring bla bla bla. Echo nacho chisoboka kuba bingi bize byogerwa. Okay. Bize byogerwa anti naye iyo muko bavubuka kakabe yali yaniga mu people power nge chali people power. Chize chogerwa abantu. Oh. Yana muko no mukuru lombe yacho gedde ko. Chize chogerwa naye tabachina akonyo bokaka funenga chize chogero yo muko bantu abade basonge bwa mwemba. Ababusi busi ababusa busi wa people power. Huh? So kale nolo nacho chisoboka. Naba dawo ye manyina ajayo none wini ya munne kubaka ti wa dividing wa bululu oli o FDC ya bera ganyulu wa munyagwa era sasa no munyagwa ya majja ya seka era watch tegera chitu fa seka so ze nali bade mu advising na stepping up down na for na emulating a comrade we musiri chakoze tumuvenga on papata na tamulira pate wa baji agaliza a stepping up down awagira muntu gwereste ho Leka kati yo kuba baga bati agenda kuwagira Bobi Wine ate abamuwe baba bakitunuira baga anti noye tubane ba candidates babiri ngabalwanire kifo kimu naye gabage na campaign igira Bobi Wine kibachongera ko ku manpower be campaign igira Bobi Wine the constituency gwecho kirowoza ko kera abalozi bakirowoza ko kiko ground eche chitu echi mukulaba okwange abantu bakizudde nti boyogera nya Bobi Wine wano mu Kampala Wakoso wala kola chiko kusika support ya abantu. Olia soa no kuchio gira nga tachitegeza. Sibu ya chio gira nga tachitegeza. Abantu chiwa ino kusoko kutegeza. Oli just ya isa o chiche. Nchiwa njo gira kubobi ya mtu wagina kuhungu vanyo. Amukole sanga nga bota ya gara kubwa nyo. Kuchitegeza. Nene kumutima na wabata muagira kacha nyo kuhu gira. Kukua pili nga kuhu trade. Kutaya gara wa mkube nyo. Kuchitegeza. Mwaba ya gara nyo Bobi Wine ngabu agamba akirisiganye na kachiko ka Bobi Wine chikasa zeo okuwa gila kazi webashi tutamulira tugenda mu maso. Kati ngasinda kuta. Ngasinda kuta. Mkulu ono tumumanyi. Ono mkulu tumumanyi ya badaku ila institutions. Muyu eza NUP the people power. Which is a very big position. That is why actually I'm addressing this. Okuba atinda avude ku principles za chivina. Because wadaba mtu avude ku principles. Atenga he holds an office that is as big as that. I think chibachi chieta gokubela addressed. So secondly, abada kuhila institutions are delivering the victories in different universities. Delivering different guild presidents. As well as allegedly ya gamba atino ya delivery ya kalulukaba youth mukawepe south. Na ye chino chile kawa amani ga people power institutions zera chwa chifana jichi okulaba nga mukama wabo atava kumulaba gwe chibina kale first of all ye yabadde balide kuba yezi ngaloza njama yezi baino kubera rewarded boba genda bachitunulira mu ngeri ya rewarding baloza anti committee ino ku rewarding specific categories ne ba student tubawayo semboga Mwishitegira hiyo ngeja ya chitunudemo. Ya loo za nchikubia kole de people power. Magena kumuri wadinga ngei chilaba ya liba students. Bela wa the chief victory. Mwuluwa guild presidents. Kwa delivering a 75% nationwide. Yeah. Mwuluwa guild. Katia na suwi na NUP. Egena mua yoka constituency yako. Ngei chilaba ya liba students mwuluwa kakane. Ne katia BNB. Echipi ino chochipa de chitunuli the victories za parliament. Bantutia wakino kuwa mwana. Nacha chitunuli the credibility. True. Uyo vya kuyuwa mwiri inga chipitipa besi nzeko aone musilibaba ba ino mwa. Mwa agenza mmakomele mirundi tobala. True. Okay. Mwachitegira. So tuleme kutunuli na nyo patronage. Nchonolo kuwa ya kola chino tumueyo edda. Siwe chino kutambla. Utuwa tuagala capturing a parliament. Tulodo mwuntu nga hitao. Chitofu. Ateno gobelea amateka gechibina. Ya, tuina no gobelea principles ze chibina. Chibina wichisala ono, tugeneno ya towani cha chiko lida. Kari. Tuwento ya madentesa. Kari. Tuwe yazi mbe mkulu Frank. Uwe madenyo. Atesiza bulonji. And giving us a bit of facts here and there. Ngacha agula nyume ya gamba. Ngacha agula nyume ya gamba. Ati katona atasa kubikwano jange. My enemies I cannot cut on that. God save me from my friends. But my enemies I can handle. Statement here, Nene. God save me from my friends. My enemies I can handle. Hello, Nyabo. Kari, Nyabo, na yeje bariko. Kari, mitono. Kakati njagala kula kwa submission kangi. Kumilamu gogo, tuliko ba Roy Semboga. Dachi, ikasatu, Nyabo. Roy Semboga. Ngomwami ya vudeko ilaro isimbu gabantu waziba muimurugu nyako. Ni yoro akwanchi umutu wabanga ndi waza abadeno mkuru for such a long time.
abantu batebatera kumuteka konnyo maaso naye ngaate omuntu akuli okumpi yakulyamu olukwe. Now, ku statement ye gyakoze bwagamba nti no y'omu ku bafounders ba People Power, right? Mubanga wa founding of company ng'oyagala kuteeka okukola business o expanding okole empire otandika kugiryamu buli oba ogizimba n'ozimba n'ozimba. So for me, I think Roger tulina omukolera, tulina okumukuba tumukube kubanga akimanyi bulungi nti ground tagirina akimanyi era nze nalina mukwano gwange eriko mu WhatsApp group yabwe kye baali bakoze simanya Roger's Brigade WhatsApp group ekyo nga mukwano gwange akirimu gwakya Roger's Brigade naye nga have nothing good to say about the principal other than criticizing him all the time. Era mukwano gwange yes mukwano gwange kigroup ekyo nakivaamu waba kirimu n'omuwala waba muyita Mukasa Babi, I think kirimu abantu bangi naye nga all they do is criticizing nga bakiyita Roy's Brigade naye omulenzi oyo tumukube abakakana ate si ye yekka wabula buli muntu atagendedde it's party before self. Tetufaayo waliwo bakandidates bayisizaamu nga tetubeetaaga nga ffe abantu naye for the sake of the party tulina kugendera ku party kyeneebeesazeewo. Having said that, he was my candidate nga results tezinavaayo naye kasita zaavudde ne zigamba nti Bashiru yoyoyoyo nakkiriza ngera bwe nazisaagala nabbira naye nakkiriza nengaakanzimbe party bano abasigadde bonna kabe bali ba DP block oba bano baloyisa emboga bonna amanyi g'abantu mbasabye tukuba abantu banotolaba nti waliwo omuntu ali mu kunyonya ba independents ogenda abakunga abakole mu kigroupu kyabwe then bakole some sort of a force agenda against NUP element togirabamu definitely mulimu invisible hand definitely because one Roy doesn't have katukana akalulu akomwaka gwakabiri abiri mu gumwaka ajja especially mu central region kagenda kubera mu sente mpitirivu at least nze nayo gendeko n'omuntu amu agenda okwesimbawo nagamba ekitone nnyo ate nga ali mu outskirts nagamba ekitone nnyo miliyoni 8 ekitono omuntu nga Lwoyisa Embogga obadde doctor oli mwana muto who's funding you doctor wawa who's going to fund you he's a doctor by profession that's true okay. But who's going to be funding you of course mulimu by invisible hand ate ne bano ba DP block lwanki twakola ensobi nti bana People Power abajja tetwa getting excited over these people coming to join our benefit of the doubt leka kakati tuino banduliza n'amaaso abiri buli wola bannamboze two guys ekizafati kankubuulire kino si kyogera mu bubi nenambooza ayinza okuba obanyi kankubuulire keep your enemies closer bayinza okuba nga lobasamba ngaekiwayi kya people's government nakyo kinyugulula gurupu ya nseruka enyugulula NRM naye enyugulaekaakola yes asobola okuteekayo invisible hand so bano bonna abajja abava mu NUP DP simanya abava mu DP simanya FDC simanya NRM tubatunulire n'amaaso ate kambabuulire banna People Power buli muntu bonna tubatunulire ate buli muntu tumukube kyekyo kyekitegeeza nti People Power kyekitegeeza nti we have to voice out what we don't want era kiringa muntu bw'anaayingira mu parliament nakola ebitagira tugendanga balumbaga ku maika gaabwe tuba harassing because we have sent them there to represent us not themselves. Achasula wa tatawe which is not bad. It is actually irrelevant. Organization. You birthed a child. You have to nurture that child. Do you know what I mean? He claims that in his statement, he claims that he birthed that child. He should be able to nurture that child and see that child grow into an adult. Tosobola kuddira mwana ogozadde n'otandika kumutemaatema nga tannaba na kukula n'otandika kumutegaantega totambula nedda toyavula tokola ki. I think Ugandans bino ebyokwekirinanya mbu tubawa airtime tubakube we going to harass them we should harass them because they have gone against the party. They have, yes, it's their constitutional right okwesimbawo but don't start saying oh njakuwagira Kyagulanyi that code has to stop as well.
Kare. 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 Mukubire Kare. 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 I understand. You know the radicals of first to yeah. I agree. But how different are we? I thought that we are coming as a party, we're going to be different. Okay, thank you very much. Oshageira. Okay, yeah. Thank you so much. All right. Tebuko Saseru Kenya's approach, please. Hello. Hello. Aliya kuwe simu. Okay. Okay. Hello. Kama wangu. Esebo. Kakati ingena kwa wakana kuna watu wana wana watesa wabate kwa the program umulama mulunchi na ingena kuwe la isi chitwa agara yeah. Situ nuhide ingena kwa sinuhide roo iye kwa ingena kutunuhide yeah. Independence wana broadly yes please abantu wa NUP tuino kwe jamu chitu chimu saga tulo uze muno uli mtu wakendo kujia ku independent molo Yes, mwizo kuba nga mulimu nage nabe sikiza mna dala abantu ababa mu DP block na ye abana betuwa dena bo from day one saga tuweze bugo naba mbos kubanga nubo obeda gwe no kera kumacha no obeda mu struggle no ne wakera kumacha ne bawo omuntu omulala wadde na ade mu struggle ozimba omutima kubanga at the end of the day fena buli muntu ali mu people power yes buli omu ayagala kifo nezi sagala kifo Tuwaba... nze sagala no sigamba kwe nze ngaba abesimbyewo oh okay kubanga mulimu abantu bojjo okulaba nga Sauda Madada teyesimbyewo ayagala kifo nja mutegeera abali ku ground ojatunya nuwa mutwe ayagala kifo Nebuli ya yavayo ne yesimbao ayagala chifo. Minor interests, yes. Minor interests. Ilato anumu haku gamu nubaneze, nina kuiwa uo mubili webuli. Eno kari niweba alijuwa de Bashiri, katuwa juwa de Roy. Bashiri yeye alia maze, mstatement saye ngeji ya zonga alia zita wala ya yani radio kuja independent. So, Roy yetaga kumubu dauda. Baizo kuba kwa NUP, chintu chenaye weakness jaina tetuziza batu wano. Katiza chinongena chigamba kwa nina omwana ku ground kuna iteka musente gagenda kujanga kansala. Omwana we namuteka musente nga buli kimu za kimukolera na atwetsa ne bamuwa target benyenyini NUP ne mu target. Ne muga atwagala otuyisize ofuna kalya NUP ogenda kutuyisizaawo ba youth ne bamuwa ba youth mwenda. Targeti na ajituokiriza ne out of the blue ne wajio omuntu na agulo utebe wa kakade na agula ne tiketi za NUP za kakade heo na hebe ila struggle omuntu wabia kutade mu struggle utebe chibuno woku mikono buno utebe buno woku tu ulako abantu weba tu ulako buno buno kati abantu wajia angande nga unuwa mu contribution na mudaga ze mbuzo utebe wa kakade So kati enaye bela struggle kwanga abata demo struggle enaye bela part of the struggle kati olio omwana tosobola kera kumacha kakadi ojiwa done yaguzo okutere as out of the blue no muwa kadi kwanga yes ba muwa kadi ona ate no mugamba mbuno agwe jango wa girono obofuna definitely ono tajja kuwa girono Yes, aizo sigaranga wagira Bobi Wine, aizo sigaranga wagira activities za kibiina, na aizo utawagira ono gwa wadde kadi. Eye example. Example yokubiri.
muli mu omuntu ngoli akimanyi ono gwe bawadde kadi nze amawulire gennina si waffe wadde NUPC jaji Kakasambo ono si waffe ne ngamba nze ndi mu struggle ebya ddala kanzije mwejjireyo kubanga buli omu yeerwaniriranga ye wadde tulina okulwananga group buli muntu alina okukola paati ye okugyawo Museveni atuviire. So NUP wekola mu ensobi ate sijatambulira ku nsobi ya NUP njatambulira ku nsobi yona ze nsobola okumugya okwasikiriza omuntu okugya independent yo teba nsobi anti kati kyengezaako okukakasa muno omuntu okugya independent eyinza okuba nsobi mu bantu abakiraba naye ne NRM ekozesa approach eyo buno omuntu wajja independent n'awangula na kuba independent awamu bawangula jaba tukeza independent awamu bawangula yes independent wanaawangula tajagenda mu NRM anti era wayingira parliament parliament ajiyingira nga independent tajiyingira as a part of your party. Yes, tajingira nga pate muma ufidwa nga pate ziba sente naye ebigendo bya mwaizo sigala gatambula nabyo kubanga otu ya chagulanyi uyayingira parliament nga independent ebigendo bya opposition ya sigala nabyo naye katika nkubuze inti kakati yao yes. HB nga cho chiba chisigadde wa because oli waba ogamba tino sobola kugenda nga as an independent ne ngamba kugamba nti Kyagulanyi for president kitegeeza tuba tetwetaaga bibiina tetugamba tetwetaaga NUP lwaki mba sigenda ne nesimbangawo as an independent all the time tolaba nti no, oza political gundi political party ebeera tebeera weekend political party so abeera weekend kwa political party ya manyo singo omuntu. So ono omuntu omwaze nga independent tayinza kuwikeninga political party naye tekyetaagisa ate mugamba mbu moro kubanga ayinza okuba nga si moro nga gwogamba bugambe Roy moro naye ngaate ye okusinza kumanyi gaatadde mu struggle kuba kati zingakula kati mola kati Roy ayinza okuba nga yakateeka myoni nga abiri mu struggle myoni abiri mu struggle n'atwa ne Bashir n'amugamba ko tumanyi nsonga ye n'atwa ne Bashir n'amugamba ino struggle nkoseza posta, nkoze drive, ba youth na bayisamu webati, na kateka mioni abili, gambe, mkunde mabega. Onoroku wanga yafunye kadi, ya nizo gamba, So, kati onete mumanyi nsonga, racha zenga independent. Okay. Kuwanga, pozi goli ya mkwemi, kakwase dezota demu struggle, onzile imani. Kakati kaunguze chibuzo. Kati mwombiwe banja, yes, uwe nari muna itao, anigu wabayami wono wawe independent. Abata ina na omugu ayambe. Na ate, bombi webajja Roy na itao. Wadi? Ani asingofu. Tuwa ina omuwa wafunye. Na ate na inge pati Roy wa wajanga independent. Ate na amala na itao. Kuwa ya tuwa iba independent. Baise. Ate na wa itao. Still wabaise. Still ene chivina chibate chifunye munge chivina. Because it doesn't subscribe to the party. It wabajide kukadia independent. Ya vila independent. That is the law. I mean, independent. Yes. So, some local decisions as an independent. Yet, is a money as Singaba and voting against your policies as the party. Because I is voting against your policies as well. You cannot rely on that as an independent. No. But ekyokubanti nobuyina uniformity eyo as a political party nga mugeze mu parliament nga musobola okussa ekimu kyekisinga okuba ekikulu kitegeera because parliament ya Uganda we yatuuka si parliament ya birowoozo. It is all about ani asinga numbers. The more numbers you make, the more policies you're likely to pass, the more policies you're likely to block. Let me find that again. So we ndabacho wola katwina more independence than people in the opposition. Anyway, kafuno mu kumi omulala tulabe ki kye baddamuko ku ndowooza zo ssebo. Tweyanze. Another caller. Musajja awadde ensonga zaawo agaye nti singa Roy ayitamu. Nze ne mubuuza singa Roy alemesa oli omulala okuba kuba why should we come to those singers? Lwaki tujja kwezo singa. Singa Roy ayitamu. Singa alemesa owe n'alemu. Nze ndaba wetudda muzisinga ng'ekyokukola ekituufu tukimanyi nti lekera omuntu omu. Au tujja kubawo na zisinga. Hello? Hello? Yes, sir, ogenda maaso. Yes, Mr. Fazil we bali kutuweereza. Nawe sebo we bali kuwuliriza. Mbuzi toka
kujukiza baganda baffe omanyi tulina ennono zaffe zineza people power ze tuyimirirako esebo tulina nze mbade mpagira Roy yade ndi musilamu esebo ndi musilamu nani mpagira Roy olw'ensonga zange nali siwagira Kazibwe Bashir esebo naye bwebawadde kadi bwebawadde Bashir kwani Bashir naye alina amaani nensala nenzira kwani Kazibwe Bashir olw'okwagala okuyimirira ku nono yaffe ku nono zaffe eza people power n'okwagala okusapootinga pate yaffe kubanga olaba tukyakula kukuza tulina abatuzoganya kakati obuzibu bwendaba Mr. Fazilwa kubanti mwagala kukyogera bannamagye bano bonna Mr. Museveni Dr. Kizza Besigye ne Genomugisha Muntu temwagala boogerako awo naye nga kyekituufu these people they are owning the country using the money because for them bagala kola kugamba tuli mu military state they are building communism in the country whereby amajege gasalawo kubanga nze omuntu omuyangamba nti aba basajja baagula ebyobugagga by'eggwanga lyonna be babirina era be basalawo ebyobufuzi mu ggwanga kati bano ba independent boolaba Mugisha Muntu alina baagulako Besigye alina baagulako Museveni alina baagulako Chogaba Besigye kano Besigye kasirise ali mu ndeeri ali mu kutuli ali mu kutunula busa ali ali gachiku Bila kola chi Esawa zino tetuna chi tusobola kola okujja ko kiringa chiwe tuloge okusomesa abantu ku ground abantu mindset nation nechuka ne bategira nti twagala civilian government nga omuntu yena Besigye gwasimbyeho tetumuwagira katukabe muganda okabe mama wo omuntu yena Mugisha Muntu gwasimbye wote tumuwagira nga olaba nti twali twagala nyo winikiriza sawa zinaliwa Mugisha Muntu Mugisha Muntu yatta abata abana b'eggulu ngomwami sawa zino gw'oli naye tetulina kumuwagira omuntu yenna ayesimbyewo mu kibiina kya NRM ayesimbyewo mu FDC mu ANT ebibiina bya bannamagye tulina abannayuganda bateekamu eyo mentality wetujja okutegeera kubanga Fazili kankubulira amazima ga Katonda toyinza kungamba nti Mugisha Muntu ebbanga lyamala nga amekomanda talinanga musayi ku ngalo ze netumukundeyinza munoonya netumukunde okitegere bonna netumukunde kino ekintu kyabwe bo bakimanyi babuildinga gundi oba bagiyita batya mmwe mubimanyi inawe watusomesako ku communism mu China I remember that story iwatusomesa bana basajja kye balimu kuzimba naye neya good deception bamanyi okulimba balungi era Mugisha Muntu agenda akitambuza era abantu batandise omuwaana mbu omusajja ali so smart naye nga bakivuga muli Museveni akimanyi nti kati Besigye abantu bamubuusa alina okuzimbayo omuntu omulala eri era bataddemu ssente kati Besigye plan B yeyali agamba yeruwa yere yokutubya abantu bagala plan B bagala kola political maneuver whereby Museveni singa byonna byapanga birema kuomu kubabiri bakwasa okwomu ekintu either ku Besigye oba Mugisha Muntu that's what they are planning kakati kino njagala okole point yo ng'ogivuga ku bino betulaba leero oba independence abaze mu nupo okugiyanda mayininga bano bonna ekiri emabega waabwe ssente kyogamba baloyi ssemboga Besigye yabakozesa baloyi ssemboga ne Mugisha Muntu be babakozesa batumukunde be bakozesa wona basajja yaabwe exactly that is the thing kubanga emabega waabwe bo baliyo bo bateka mbutesi bazanyo kwagwa muzanyo bagutegeera ddala abasajja ba position abasajja ba position obala Fazili basajja bazanye emizanyo gy'ebyobufuzi kubanga mwe bajja ssente ebyokunula eggwanga si bye baliko essaawa zino ku mbeera gye tulimu ey'okununula eggwanga sisuubira muntu yenna nga kasiba nti ebbanga lyawanze mu opposition yali badde aleeta strategies eziwanguza kugamba eziyamba abantu okutegeera ekigenda mu maaso leero ku ground teboogerayo nti change era teri muntu gw'osanga ku ground yayogera change no basaba kalulu teri muntu gwogera nti tugenda mu kwenunula taliiyo ebyo babyogera nga bali mu kamera nti kwenunula teri muntu ku ground yayogera ku kintu kya kwenunula kubanga kano akantu kagendamu as a trigger
ngobe tukisomesa wano kwa gundi ajyo tukisomesa makanga abasajja agenda ngo bagoberya ku ground kya somesa chitu bantu kwenunula kechi era mu parliament era owulira enjiri yaabwe bagamba ngenda kukola kino ngenda bakolera kino nete lya gamba nti singa bino byonna bannaye munnoona kyagulanye katali ku ntebe singenda bisobola togeda okitegeda kakati bagenda bayita ne mu baana baba konvinsinga yawe independent tufanye tulina omwana awo kansala yabadde yesimbyewo kavuka bakayita waize waize Moses nga bakaperereza kajja ku ki independent okitegeera ne pakakana kukabadde ka struggle era gayagamba nesimbyewo kukomandinga kitundu kyange kale njakuwena bafunye ekifo njakukomandinga ki ekitundu akwata omuntu guba wadde kadi abali talina erinnya ddungi ku gulawundi wa musajja walaika makanika kati ngirinnya lye si ddungi ku gulaw kale ssebo tweyanzizanye tweyanzege kale muwe gundi tweyanzizanye balaye muwulidde abantu tubalabise kubanga omulimu omukono invisible hand tategerekeka wallahi abasajja baagala kumalawo kibiina bannange eno struggle eri ri abasajja baagala kumalawo kibiina hello kendeza ako kusimuyo yes hello hello abantu bannange hello Hello? Yes, sir. Jevaliko. Kali, sir. Nae jevaliko, sir. Hello? Ii, bade manye nkubye kuchoto. Oli kuchoto, sir. Oli kuchoto. Oli kuchoto. Chembiye la wate, yudi chembiye la yuvoke. Chemba de ngamba. Hello? Hello, tesa tugende. Chemba de ngamba, ti. Awantu kubeda. Abantu okubeera independent kibi nnyo naddala mweno regime y'abaana abasajja nti omuntu yenaena wanaayitamu n'agenda ng'ali independent mu parliament oyo temumubala nti aba akyalina mmwe ne waba badde wa people power nnyo nga n'omusango gulimu people power baba bamaze omutwala era eki kintu omuntu yenaena wa NUP talina kuwagira muntu ali independent n'oba omwagala nnyo emirundi 10 kale ssebo tweyanzizanye tweyanze tebamanyi muntu gwe badde eringa naye kale ssebo halo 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 Hello? Wanjini yako, kendeze simu yekulie mabegao, basi simu wa TV, jikendeze yako, please. Sina, sina, sinto mwami spasiro. Okay, tesa tugende njabu. Mbadeze ngamba, wana ya tujanja, bebiza wafipe, tuwa tujanja wazamu kaa, bebalonza wanu. Abantu mubakumi na masimu ya waka, abantu mubakumi na masimu ya Uganda, mubatengeze ambulera. Abe Uganda tubategeze abawano tubategeze funding erina genda wamu ndefu kumbano bonna ba blogger balina kujanja wazaba abalina kadi oba ba mall oba si ba mall abalina kadi bokka ambulera ambulera kadi byabo tweyanze era be wafena bagambye dela buli omu ayimba gwe bawadde kadi gwe tugenda naye tewali mulala yina okay tweyanze Banaye babagambye tujanja bazambulera everything ambulera taina ambulera takomba kanulu checho obayero yi obayani oba for as long as you don't have the umbrella teri agenda kuwa kanulu that's it no wakuba no wanga go bobi wa the transplant hello esebo amanya tusande saidi mpangalia nansa na sensi de baharei esebo saidi tesa Ekitasi kyange kye nnina mu mukama wange n'awuliriza abantu abo bazze independent esebo kiringa owokeera n'okola essomero esebo essomero w'olikola abaana webatuula batuula yunebu yesunsula abayiseemu abakudde ebibuuzo ne bakivaamu kituufu ekyo kati bano kaadi yabalemye tebafunye kaadi
Ate batu gamba bali mu go. Omuntu ena obanga oli mu struggle. Ngumanyi tikadi tojifunye, waliwo omuna ajifunye. Enda mabega yona afunye kadi. Kuba mission eriko, mission je tuliko ya kusoka kutusa bukulembeze bwaba balemera mu gwanga abachunya abantu abata abantu. Kakati oli wajja echo bachitegede nti aina kudda mabega woli, naye waagala najjaga ali independent, what should be done? Ewa chini pele na watacha alimustura go kurenzonga ya ba yewa kuti alirure ya ba chawa alirure. Kani sio? Kani tumu kuli la chuo yao? Oyo tumu vako kumustura go tumu jamu basi la alirure. E tu sula musuzi mukasero. Kani tu ya zizi ya tu ya zizi. Musula musuzi mukasero. Kafuli ya bakubi ya basi sato zeli ah malize. Hello. Hello. Yes, please. Yeah, I go now you have a similar background. Why did you get over? Carly, I'm going to get up and have a mother who I'm a Simon. Now I'm going to tell you, Mr. Rago. Got up, Raga. Eh. I'm going a million in Sacramento. Now grow TV. Alinganga agama ntino omuntu okufuna kadi yali alina kugula butewa NUP. Alinganga agamba ebifo bagula bigule. Simutegedde nange. Balina bye baagala ogisaawo akulaga nti akyayogera ku loyi nsemboga biki naye ng'akulaga ntino akugamba obutebe simanya naweereza miliyoni ssatu kye kifaananyi kyali mu kusiiga nti tolina ky'osobola kufuna nga tolina ky'owaddeyo. Which is not true. Hello? Banaye abankubira okumbuuzaako eno si yennamba ennamba gye mulina okunkubira okumbuuzaako indala eri eno si yakubuuzaako abankubira okumbuuzaako. Halo? Halo? Esebo? Mwami Faiziri webali kuweereza program nungi nyeno. Kale sebo nawe webali kuwuliriza sebo. Kale naye nyinza kwawukanamu katono nnyo. Esebo? Mwami Faiziri ufaba people power. Oba aba National Unity Platform bwe tuba nga tu preaching a democracy then tulina mu practicinga. Okay. Nze nandigambye nti abantu bano balina their constitutional right okwesimbawo nga ba independency. Yes. Naye wayinza okubeerawo ebintu bisatu nze byendawo. Abantu bano bayinza okuba bali mu kukozesebwa, guyinza okuba omululu, obanga expectation zaabwe ze bayiteri ekibiina ne platform gye wagidde okumala ebbanga ddene babadde disappointed. Maybe bakoleredde nnyo ekibiina to the point nti basuubira nti nno akafo weekali kiba kitegeeza baali bakolera ki, baali bakolerera kifo. Okwesimbawo nga independent kiri obvious oba kale it is their right. Naye we baba nga basubscribing to National Unity Platform as a political party then baba bayina ate okugoberera amateeka g'ekibiina. Ekibiina bwe kitegeka akamyufu ne kivaayo ne kigamba nti nno tusimbyewo candidate ono mu kifo kino ne tusimbawo candidate ono mu kifo kiri, abantu abo ne bavaayo ne bawakanya decision ekibiina kye basubscribinga to gye kikoze kiba kitegeeza baba bavudde ekibiina baba undermining ekibiina si kibiina kyokka wabula n'omukulembeze akitwala kiba kitegeeza abantu bano balabamu amaaso omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tebamubalaamu kamagezi kamu, tebamubalaamu Electoral Commission ya fechitibwa na kimu kiba kitegeeza badina nausinze Electoral Commission ya National Unity Platform, badina nausinze People Power, badina nausinze the entire National Unity Platform. Kati namba, nafe tu badina nausinge. Tuwalele abantu abavudde mu National Unity Platform. Nero isemboga, ayatandika u, yaga iti yatandika u National, yatandika u People Power. Anjo mtu wata ni sewa ichi nitu. Then you have to naturally ita ino chifu kilida. Wichima ange chintu chia wagira chivu deo ni chifu na
credible candidate owe chifechi muna ichi abadde simbiemu nge chibina cha wagira chochi la vantino ono ya singa chiba chitegeza o inala kusanyu kala busanyu sinti chibina cha wagira teche entertaining and nonsense ono simanyi ndi mkwano guwawe simanyi ndi mkwano msanyi ya lwano urande mwoku tandika o NUP lewe yali babu veti ya gamba mwoku batandika o NUP simanyi sorry people power yebu ni kasera chakulembeza ati zomu kubata andikao zomu kubata andikao zingamba ya lwalo mrande mwokuta andikao ate dokita mulamba omudolimu pali ya meti ate magendema kuhite ntimunda imba kumutu goba dosara omunja mwe vienda ate kakati jango mpali ya meti otese zindamu mwurimu kwa dokita it is engaging enough kubata chinda sigareyo na ati ingiza nyombi ya mfuzi kubata njia kumela wano njia kumela nyonga atukoli zingamba mwami fati and we have that testy. Let us assume in national platform. People power agitate. I mean, kachiko kagitate onga testy. Abantu bano bajigudde flat. Abantu balatifu bajigudde. Baroi bajigudde. Nabasigadde bonna bonna bakamilioni bandi bonna bajigudde. Kuba nze ngena nkyogera nti abantu abamu tebamiddwa kadi. Si lwa kuba nti nno tebakwalifyinga. Si lwa kuba nti nno tebalina bisanyizo bimala. Maybe their strength and abilities zisu kakubu for wandi ya gado kwele munga maybe electoral commission wabaye chibina chala bintia haa mchibwe muntu kwe echoba emu pichi tono nyoku kwe tukuleke tuine cha tukuliza vingi tukena tuwa lomu kwele meze tuweta akaba tuwa magendo kola mungafu meche pia ati kati ya wengambi na abantu wano bakola ekintu ekikyamu bakola ekintu ekituufu wadde nti it is their constitutional right ne bakikola mu buddo obukyamu mu kitundu ekikwegamba bakola ekintu ekituufu wekitayina kubeerera kituufu kuba we are a structured platform eina constitution egoberera amateeka katugobaye n'otandika okumenya amateeka at this early stage nga n'ekibiina tekinaba kuweza myezi ena olowooza omuntu oyo agenda kubeera atya ng'atuuse mu buyinza si agenda okuterawaawo obukadde abiri atuuke yenna yenna amerengeregeze ayika amalusu akyuse ebigambo bye nayo bakatolo gwamabemaze nasanyukidde nnyo eki nasanyukidde nnyo eki ngamaliriza nasanyukidde nnyo kino electoral commission oba national platform kiyataddewo kyexposinze abantu bangi nnyo nnyo naye abantu abamu ndabye nga abagamba simanyi tuweddemu amaanyi abantu basinga bagamba simanyi tuweddemu amaanyi biki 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 amala abantu babalamu maanyi bali expose mwami Fazilo omulala kube bali kuweereza okay kakati waliwo obubaka obuliwo National Unity Platform sawa sato emabega yafulumiza negamba the Petitions and Appeals Subcommittee of National Unity Platform Executive Board this weekend considered petitions filed in respect to the recently released parliamentary candidates lists. Some of the petitions were successful while others were not. The rulings by the subcommittee shall be available for collection at the Secretariat beginning tomorrow, the 6th of October 2020 at 12 p.m. Kachide Muluganda. Akachiko kebata dewo eri abo ame mulugunya kubyavudde mu vetting committee eya National Unity Platform eyabadde sunsura ababaka abagenda okwatira National Unity Platform bandera ku baka ba parliament kagambye nti nno kamaze okusunsula oba okukola okusalawo ku bantu abawaddeyo okwemulugunya kwabwe. Ne kagamba nti abantu abamu abawaddeyo okwemulugunya kwabwe kwakkiriziddwa newankubadde nga abalala okwemulugunya kwabwe tekwakkiriziddwa. Ne kagamba nti okutandika n'enkya ennaku z'omwezi nga mukaaga Oktoba 2022 okusandikira ddala ssaawa mukaaga ez'emisana kasabye abantu bonna buli ayateekayo okwemulugunya kwe agende ajeyo results eziva mu kakiiko. So tujja kulaba ekigenda okunsesa nti oyinza okuba wateekayo okwemulugunya ate ng'olwedde walangiridde nti ndi independent kati what is going to happen there. So, hello Sebo.
Hello? Sebo. Kale sebo. Tesa sebo tukuli. Nkubye nange kutesa kumula mugu. Yes, tukuli ya sebo. Tesa. Okusoka kwa byonna nze Salongo Ben nze ndi wano Soroti. Yes, sebo. Era abantu abo bonna abavuddeyo nti baga independent batuswazizza nnyo. Esebo. Okusooka kwa byonna bameka kuffe yali agenzeeko ku interview pano olumala okugwa interview najja n'avumavuma akakiiko akabadde kakozesa interview ezo. That is a good point. Esebo. Olabira ddala nga nsonga za kinafu nnyo zebali mu kuwa ekisooka ku byonna ku bonna abo abaagudde abagamba nti no baba mekaadi ani yawandiise petition okuggyako okugenda ku mawulire. Kituufu ekyo. Good points. Process entuufu yandibadde nti no bakwate bawandiike petition bazitwaleyo. Then petitions we ziba nga tezibadde successful nga ddala genuinely bagoberera democracy bagoberere okusalawo kibiina naye ebyo byonna byonna tewali kibaakoze okujja kugenda mu mawulire kubanga nalabye abasinga ku bonnabonna tewali akkiriza nti no yagudde interviews oba yagudde vetting process yonna yonna naye bonna bonna bagamba baba mekaadi ku bonna kuliko eyayogedde nti no yalemeddwa naye singa kibadde kisoboka akakiiko kaffe aka National Unity Platform ne kafulumya results z'abo abantu abeefudde nti no bagenda independent ensi neesalawo oba ddala baba mekaadi oba ddala baagudde kituufu kuba abantu bano twetaaga tuba exposing buli omu akimanye nti bannanfuusi buli omu akimanye nti nno bakolera state kubanga tosobola kubanga okwana muwala omuwala waakugaana ddala ng'omwagala n'ovuma muvumi omusajja omutuufu era omukwanyi omulungi agenda abembeekereza mpola mpola paka lwawangula omutima gw'omuwala oyo kituufu ekyo. So abantu abo tubaboolere ddala baatuswazizza nnyo kanveeko n'omulala ateese. All right, cheers. Thank you very much. Kanfuneyo abakubi babiri then tulabe oba naye baddayo musajja agambye nti weogenda n'okola interview ku mulimu n'otayitamu ovaayo n'olangirira nti interview nagiyisa omulimu ngenda kutwala ku mpaka. I think that's a fair point. Shegera. Buli wogwa interview, of course, nti, you know, either call up here or something of that sort. Hello? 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 Yes, sebo. Mkuru fazi ni jebale, sebo. Kari, sebo, nani jebale kwa sebo? Mbala msiza wa naba na Uganda, abaliko, abalaba. Nani tukula msiza, sebo. Tweyanzizza omulamu ogwo. Yes, ensonga eno etuyisizza si bulungi okutwaliza awamu. Yes, naye tetulina kyakikolera. Yes, kubanga buli omu ayina eddembe era erimuweebwa ssemateeka ye demokulaasi oyo gwe twogerako kubanga amazima gali nti ne bwe yandibadde nga Kazibwe Bashir tafunye kadi ya Noob. Eya flag bearer era naye yali ajja kujja independent. But naye kyandibadde ekyo argument yoyinza okugikola singa Kazibwe Bashir yali founder member. Ekitegeero of which he is not. Naye okulaba founder yes, member n'omuntu agamba nti ali close ku kyakwe tusuubira omuntu oyo principles kiringanga wona ogamba nti for example eno argument mbadde saagala gikozesa naye wona olabanga
Oli musilamu oba oli mu kristayo simanyi ndi musilamu kati olaba nga tuli agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yalina basahaba bana bamutambulirako naye kakati ku basahaba abanaako abana singa kwaliko yava ku busiraamu kyandibadde kinene nnyo okusinga ate ffe abazze oluvannyuma nti gweokyuka tewali ajagaokenaye naye okulaba omuntu eyali atambulira omuntu ku lusegere omuntu oyo alina okuba nga yali ategera principles ye muntu asookerwako kiringa nga olaba nti Joel Ssennyonyi agenze independent it is a big thing okusinga ffe abajja oluvannyuma lwe tunaakyuka I think so kiraba kiri kino kinene era ffenna tukitunuulidde mu mbeera zonna naye oli bw'aba akisazeewo ane tukubeera mumukolera ki kubanga nakyo alina eddembe ly'okukikola nzowooza ontegeera bulungi kyemmanyi ku kyo abantu abamu batunuulira embeera ya pulezidenti waffe nga naye engeri gye yajjamu bwe yajja kubanga ebyo bumu abasinga obitegeera kubeera mu bwaba bitugamba nti bwe yajja naye yammibwa zikaadi Actually, ye tebaamuma kaadi in fact ne mukamyufu tebaamuteekayo ekitegeeza ekibiina kyagaana omutwala It refused to accept him. Of which it had a right to be independent because they are a member of the Chibina. Mubufu obo. Omukuru Robert Kyagulanyi Ssentamu ye raba kyamanyi akakola atya? Kyagulanyi teyali member wa FDC era teyayita mu kamyufu ka FDC. Naye kakati bano bammemba ate bazze mu vetting process. Bano bammemba ate bazze ne mu vetting process. I think these are two completely different scenarios. Kituufu ky'oyogera naye kati ekiriwo kye tulina okwogerako nti omusajja nze mugamba ekintu kimu. Nze eri musajja wa kazi we Bashiri Mbaziira kuva dda. Naye nze mmutegeeza ekintu kimu nti amaanyi ageewulira tetugenda kusibira muntu gundi mabega. Bw'aba ageewulira aki? Bantu be balonda mwemukomeka waaki mwemumulike. Okitegeera bulungi? Ajje akalulu kajjamu kuba bulungi fulaati nga talina ky'agambye ate kino oba kino. Kubanga ye kyasazeewo kubanga omuntu w'otwalira obudde gwe siniya mu kintu n'otwala obudde n'owandiika okuwandiika okukyali nti oba oyogedde kubanga wano we tuba twogera ebimu oyinza obutabirowoozaako kitegereka bulungi naye omuntu okutwala obudde n'atuula wansi n'awandiika ekintu kinene kitegeeza aba alowoozezza nnyo kubanga eyo figa nnene naddala mu people power so kati olwedda amaze okusalawo ekyo kakati tumuleke zaabike kinza nakumala budde nti muvuma muvumira ki ajje amaanyi ku gulawundi ge gajja omumuggyayo kuba naye akimanyi byebyo ebyange mukama wange kusibe bulungi ono yasembayo halo yesebo mukuru Fazili gyebali kale sebo naye gyebali ko sebo kale kakati mukuru Fazili ensonga yange eri bweti yesebo tetumala nnyo budde bungi ku basemboga tubateeke mu kintu kimu yesebo nti bonna ba independent kiki kye tulina okukola nti tusooka ne tumanya nti ekigendererwa kya kinti bazze kwonoona bululu bwaffe naye baani abalina obululu nti be balonzi abali ku ground tubasomese nti oba tusobola kuyisaamu zi drive nga Ssennyonyi bwe yakoze tubagambe nti tikinga ambuleera kubanga kye tulina
akatiba kebalina kekookuteekawo nti bawagira Kyagulanyi bambadde obukoofiira kati omuntu waffe waakubuzaabuzibwa naye tunaabasomesa tubagamba mukiike ngambuleera ekigendererwa kyabwe tugenda kuba tukisse tufukasinge nnyo ku balonzi si ku baana abaze independent tebalina nnyo makulu abalonzi be balina obululu tubasomese kiki ekyokukola nti bw'olaba mbuleera yoyo yawagira Kyagulanyi kuba people power yali egata abantu bonna kati tetusobola bagamba nti temukozesa kala za redi temuteekako baleti kubanga people power teyateri registered tetulina we tuwagaana niwe tunaafokasinga nnyo ku ambuleera abantu bano ne tubasomesa kiki ekyokukola tujjako eni ku kino kye bagamba mu bululu bwaffe tebasobola nga so obudde bwe tumala ku bano abazze independent timu abantu baffe kandidate wa Nuupu y'ani ambuleera ye ndowooza yange tweyanza nyo lastly ona isem okay kasta isem hello ye njabo tukuwulira Hello, jebale ko sewa. Kale nyabo nayo jebale ko. Kale. Made nkuba kutesa. Tesa nyabo. Mkuru fanzi anze mapita kamrege ya naera ku Facebook nze gift wa Bobby. Gift chirabo wa Bobby. Che chiriwo. Tewali chiriwo. Mbadde ngamba mukulu pauzi ya singa omukulembeze waffe yava ku byokwegatta n'akwata ye n'atwala abantu ababe mu gavumenti n'ava kuba n'abantu abaludde mu kintu abatwekubaganya aba greedy leaders kubanga Haji abaddeyo ebbanka kati kakoledde kawembi singa ebbanga lyabaddeyo kabulegeya ebbanga lyabaddeyo baamufuula imaamu wa paliyamenti ayagala kufuuka jjajja Kawempe oba imaamu baamumuwa owa paliyamenti oba yabujja kwali simanyi kati singa twagenda n'abaana abato ng'ekibiina kyaffe bwe kiri eky'amaanyi Bobby n'abasongamu nti banee mu kawuno n'ayingira ne gavumenti nga ye ng'agimanyi nga Joolusennyonyi ng'abaana bonna abagenzi n'ateesibwa ku bannaba n'abantu abakulu abalemeddeyo kanga batumenya omululu mungi gususse enjabo ekyo kye mbadde nteesa kubanga bino bye tunaddamu ate tudde ku Latifa obudde bugenda tewali budde tulina onnoonya akalulu batuzza buzzi mabega enyabo bwe ntyo bwe nteeseza naye nga tetuli basanyufu n'akamu omukulembeze waffe agende n'abagenda ave ku baana abakadde tulibako ave mu ku bantu mbu ate twegatta ate biki oredi kati yaliko kyonna kyateesa ffe tugenda naye kale se beera bulungi kale aba naye sigenda kusukakaawo naye kyenjagala obategeeza kyekiro nti halo wagisebo kale wagezezaako nyo naye nga ekansembyeyo gwe esebo teesa tewali ensonga kaakati nze nsaba bannayuganda tukole bwetuti Kyagulanyi wasonga Nuupu gwetuwadde teriyo kumukubaganyako birowoozo kyetuba tukola abajja independent tubagatte ku Museveni ne bannakyemalira banne leyatebagamba bawagira Bobi Wine kuba president omanyi lwaki bakozesa ekyo tukikuba tutya kubanga nti Kyagulanyi w'amaanyi yagatta Besigye n'agatta Museveni n'agatta DP
ebujiri ejinja abantu bakirabyeko kyobolaba nti bonna bonna bannamawulire abeefuula abasomesa abeefuula banna bano babegera Museveni nti bagenda kwesimbawo balw'omusana bonna bonna basonga ku NUP lwaki olowooza tebasonga ku UPC ekyaliyo omuti oguliko ebibala gwe gubeerako ebinyonyi gwe wali olabyeko omuti nga guweddeko empafu nga kuliko ebinyonyi ebinyonyi biguyitako kutwe so bannayuganda mbasaba babe bagumu ekituufu bakimanye nti akabonero ambuleera oli ne bwajja ng'ataddeko ssaawa ya ggulo ddi ne bwajja ng'ataddeko ki fe tutiikinga ambuleera okusomesa kwonna ekyoto mwebale nnyo omulimu gwe mukola atusaba busabe musomese ambuleera abantu gye baba batiikinga engeri gye tukuuma akatulu bano abajjayini bere tubaveeku tetubawa budde nga abateesa abalala bwe bavuddeko so bannange kambaagaliza okusula obulungi gye bukedde kambaagaliza olunaku olulungi mwebale kuweereza bannakyoto amina banaye fe ogwaffe tugukoze mu nsonyiwa okubaleeta ekiro kino naye ekiriwo at least for you guys to be in the loop okumanya ki ekigenda mu maaso naki ekiriwo wannawali okuba updates zino naye baganda baffe omanyi eno ye biggest test ng'omu ku mukubi akubye essimu bwagambye wano weewali akaggi buli omu abeera waliwo ekigambo kyentera okukozesa wano everyone is a believer when things are good ebintu bwe bitandika tests we zitandika okujja woolabire abakkiriza nti katonda gy'ali n'abatakkiriza that is when people whenever tests come that is when you see the true believers and people who have been pretending fe baki tugamba ne mu ddiini yaffe nti bwe mulowooza mujja kubeera bubeezi ku nsi nga katonda tabagezesezza kyemuva mulaba abantu balwala kyemuva mulaba abantu bafa all those tests is to test your belief it is to test your religion the whole christianity nabo bwekiri ekyokuba nti n'abantu bagezesebwa kyova olaba n'ebibuuzo tubituula ebya UNEB gw'olowooza ojja kgenda bugenzi osome emyaka 16 oba 15 seseddwa to see if at all your feet kakati ne mu politics wano wewali okugezesebwa it will you stand with the people bwogamba nti no olwana nabo kitegeera okugezesa kwaffe kwa mirundi ebiri bajja kuteekawo ebibuuzo then afterwards whose results were zinafuluma will you accept the results that you have got noolova mu UNEB ogambulayo ofunye third grade no one can come out nagamba nti nedda era mujja kulaba abataasoma bitabo abataapreparinga be bavaayo ne bagamba nedda UNEB simanyi yabidde good simanyi bano bakopye simanyi biki twala tugende tewasomye oba tewasomye somanaye kino kigezo ky'amaanyi nnyo naye kyesaagala kituyugure kyekyokuba nti Roy Sseboga test yagigudde mulaba Bajjo test yagigudde mulaba Latif test yagigudde Sajja Lyabeere Kasibante bonna bonna nga test bagenda bazigwa if they are failing the tests tekitegeeza nti ate naffe tugoberere okugwa kwabwe ffe kyetulina okukola kusigala ku mulamwa kusigala ku struggle kusigala nga tupushinga nga tutambuza until we are the last people standing nawuliddeko olunaku ejja kujja nkyogereko olunaku olw'enkya inshallah baagaye nti sente uganda tezikyagenda MTN Airtel you can no longer send money back home it is really unfortunate two things waliwo munene ayagala okuyingira mu money transfer like it or not since time immemorial kuva abantu we batandika okujja mawanga g'ebweru gano I think in the 60s no I think around in the 80s okay batandika kujja maybe way back in 1920s but mass exodus tulaba 70s and 80s 90s of course there are people who have always wanted okukwata okuchipinga into money transfer services money transfer basically abantu abajibaddemu has been MoneyGram, Western Union, World Remit, Wave, the Hubshield,
Later, but it's called money transfers. Now, there are people who have understood the remittances. Kakati Zirimu said, Uganda was the second largest in Africa, if I'm not mistaken. But the chances of receiving a set is even because of Ebola. Actually, last time I checked, I think it was the Middle East. Yes, in Gok Syndicate Center. Then the Kundako United States of America, UK and Dako. Then they said that it's Yokas in Dakao. But these people want to get into the business as well. A Yok Syndicate Center. The Center Zitamu Apoemu, the Zitamu Kutugumu. Now, when they do that, the Mama Gabaji regulates in such a manner. They can monitor whoever sends money in the country and how much they send. And where it is coming from. Now that is really, really deadly because most of you are sending money back home anonymously. So it means they can also control whom you can send the money to or not. So with a moment like this, they can say, okay, Mayanjo, wa ugeda nyo opposition, toja na muku sindika mama o sente, toja na muku sindika shtata o sente, tugeda ku blocking. That's what they are trying to do. But of course, tebasobola kuranisa technology. Technology is undefeated. Tell him to assemble like defeating a technology. Now, when they are coming up with all those methods, still people will find a way on how to send money back home. Of which people are sending money back home. Or else, that Mablock is one of the most popular apps, that is WorldRemit as well as Web. So, but I think it gives us reason. When the world gives you lemon, when God gives you lemons, you make lemonade. Now this is an opportunity. This is an excuse we can use. Muzayi mukubi nongai muzayi mande njaga kuti raka kakadina yemunai muz. No bango mande tozi na kani toni imba. Me ugerete niya ogambe mti muzayi njaga ramu akakadde. Ne yego chivaji njaga kakadde. Kagenda. Mshitegele. Kakati gomwe ni zone screenshot. Ojimula geti mzee ya kakande kaka no bade kasini. Sine hii munai. Mzee ni senta azganyo kuja. Tayagala Bobi Wine. Tayagala NUP. Ya mzee. Mulona NUP senta azganyo kuja. Tia chikari. So. Eyo opportunity. Eyo campaign inga. Uobo wando swalo kugama baganda umo. Why? Sene za. Mbaga ya guni ya tuse. Tia. Kamutele kata alo wano. Titi. Uobaro gasa ako. Omugaye mulaye sente bazibulokinze. Museveni azibulokinze. This is an opportunity. Use it. Nga tebanda bazisumulula. Muzikoze this opportunity. Leero mubakumira amasimu muzindike sente ezempe nga tezigenda. Omugaye million zizino satu mbadde ziteeka kola ye mulaye zikoze eki. Ziganye nkoze etya. Kati muzeyi wo wabanga agenda fiirwa million bili satu. Rwa Museveni. Katulaye mwana amuwa akalulu. Muna akumaone mundeva za salamu alaikum. Sule mulu uchi. Bye.